buyambi, saagala ssente, nensaba ku magezi. Nali nsoma e Mityana, nga omugagga mu Mityana ankwana. Bwe yankwana nga bw'omanyi abaana abawala, nga nzikiriza nga mbeera naye nga bw'omanyi ampa ku busente ne bumbeezaawo ku ssomero. Maama wange talina nnyo ssente, ng'ambeerawo. Kati 2023 guy nga nfuna olubuto olwasooka, nga nzaala omwana, omwana ng'alina ekituli ku mutima, omwana ng'atufaako. Bwe yatufaako, taata wange yali munnamagye yawummula naye nga yafa. Nga guy aŋŋamba, ah, siriiwo ate tosobola kutwala mwana wange, mutwale ewammwe, we nnaakomawo nja kumuziikuulayo mmuteeke wa ewange. Ko nze kale, nga bw'omanyi omuzadde bw'afa ne batuwa ebibanja buli omu. Ne nkwata omwana ne mmuteeka mu poloti yange gye bampa. Nina ennaku. Kati nga nzirawo nga nzirawo nga mbeerabeerawo. 2024 nga nfuna olubuto olulala. Nalufuna nalufuna nga omwaka 2024 guggwaako, ne nzaala guno omwaka. Ne nzaala abalongo. Ole ngenda okugenda mu ddwaliro okwa antenatal nga guy yansiize obulwadde bwa siriimu, naye nga neetisse balongo. Nga mmukubira nga mmubuuza kiki kino ky'okoze, nga bw'omanyi ndi mukyala muhima, ndi omuhima. Guy Munyarwanda. Ne mugamba ku myaka gye nnina emito onzise, gwe musajja gwe mbadde naye gwe nsoose mu bulamu bwange, gwe nnyonoonedde obulamu. Mu gw'omunaana nga nzaala abalongo. Bannongoosa, yansindikira ssente ez'eddwaliro zakulabirira abaana, ne ndabirira abaana mbaddewo nabo. Kati Kato ye yasooka okufa. Kato n'afa ng'awezezza omwezi gumu ne wiiki 2. Kato n'anfaako, ne nkubira guy ne mugamba omwana afudde. Guy ng'ansindikira ssente ng'angamba twala omwana gye waziika oli, nze awo ŋŋenda wagula ofune awalala w'ogula, ŋŋenda kuwa ssente ofune awalala w'ogula. Ko nze kale, kuba namugamba njagala ttundawo nnoonye ekyokukola. Ye kale. Nga ntwala omwana ewaffe ku kabanja kange nga naye mmuziika. Nga nkomawo ne Kakulu, nga mbeerawo ne Kakulu. Kati last month mu gw'ekkumi n'ogumu Kakulu ng'alwala. Nga ŋŋenda mu malwaliro gonna nga baŋŋamba ekizibu kiri ku bwongo. Nga nkubira guy nga mugamba n'ono naye alwadde, oyagala naye afe. Guy ng'aŋŋamba twala omwana mu ddwaliro biki, ssente abadde azimpa ezijjanjaba omwana. Paka naye bwe yafudde. Omwana yafudde ne ŋŋamba guy, ne mugamba Alex omwana naye afudde muteeke wa? Ŋŋamba n'agamba eyo poloti ŋŋenda ggigula okole ki? Ogule awalala Abaana bange babeere omwo nze kale nga mbuuza kakati nkoze ntya? Ansindikira ssente mutwala omwana mumuziike, nga mutwala nga muziika naye naye kuva lwe naziika abalongo awo ewaffe seebaka, abaana bandi bubi baagala waabwe. Seebaka, omusajja mukubira essimu tayagala kumanya, olukindo lunnuma bannongoosa ne ssente ze yaŋŋamba teyazimpa nga yansiiga obulwadde nze ndowooza kwetta. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mu ga bwanda. Omulongo Wasswa nga muluuta nsozi akusabye okkalire kubanga azze bulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. K'obe ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye, Omulongo Wasswa ye mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752 28 nooti 9 10 awo mube butoola n'omuluuta nsozi olwo ye alambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto.